Eddie Kenzo, SB4 Media. Subscribe and watch. Enjoy yourself. One love. Ku YouTube channel ya fe Eddie SB4 Media. Subscribe, liking, sharing. Nchidam SB4 Media ku YouTube. Subscribe, liking, sharing. Era jentambuli dona ku rwalero. Nsanze musajja mukuru obaso lokumita comedian omu kuba comedian wana mu Uganda abakabi nga simulala. Ye mukuru kapere kapere tusanso kulaba kanso uri otya chetu so obulam burunji onyiride nyirira soko buzo kuba muri mtya mwena bale jona je mukwasiza kengalo onako olwalero twebaza mukama kupanga tutadde nga tuchali balamu amanya kange nze kapere ru foto semere kuza chi emisege kapere ru foto ze mere ekuza misege eh amanya kama tofu gwani amanya kanga matufu ha Manaka kale nze mbuse. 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 Ate dala. Yokana. Yokana mbuse. Aha, kati chava ku kigwe okwetu mama nyagalo foto se mmere ekuza miseke namalala. Kisinzira ki audience z'abantu joina. Amanya manji nyoge twetuma. Ngate. Chava ku kyokwetu maga amanya. Amanya. Ndamanya ku getuma naingira mu kibina kya Malwa family okubanga chikola ki chimfulo wakabi okugenda waguru no getuma ago aa moti nje kati nje na moti yantu meri nyero kapere nanyongereza ke ya ru photos nanga ya kutuma moti kati nzo lwagira nene yongereza ka gange sajabi andakonda chipijigiri osege amanya ngo ina manji nyo manji nyo omuntu chikanga bana manya manji Yano bo ino mwana we waka gwe no mugamba nti ma ngalunga ntutunga mbanga just kata ja kudamu kufuka ko liri bingi nyo okay kapere sabo bakuzala wa anze ndi musajja munyoro ndi weho ima munyoro nyoro asiru mane nga nazali bweno nenga sa kulire eri yesebo okay kapere lu foto ze mmere kuza miseke kanga bana eh oruna kulu rutambozo otya wokera kumacha bibichi byokola paka hudde Unako ukera kumacha, wabuya webigana, wawo ukera kumacha, nebigana, atolo unako ulala, nilukolachi, niluroka, kugamba lero ufuna, encha tuja kolachi, tuja funa. Ukera kumacha chicho soko kola. Ndache nsoko, wengkera kumacha, nse nsoka kugatangalo, nemfuka mila kumavivi gange, nengate enchi, engalo, nengama ntumukama, inkwebaza. Nzo kunku mamu chilo chino. Wazo li mulokole. Ande sili mulokole. Pere walokoka. Ne dini yange. Nima kugira amasu. Ande vyo sibi manyi. Nende kate vyo vyo. Soko kapere. Tuwale ku TV mu 77 dogzi. No lokoka. No yatulo mulokozi. Nima kubatiza. Nima kugira amasuti. Tuwala ewa E. Brian Z. Kweka wanabila designer wo. Obulire njiri wembe nyimba za gospel ya dawa echo kugambye buche nche kino kigana ashuria kale olokole bwagana kale chechagana nange nalira binali njagala ngende omusajjo oyo ansabire mfuna amani nsoro kuita munseno ngani we wagafuna noddukayo siga kuddukayo wali obuzibu obwaliyo ngabo pichekera waliyo bwaliyo nenga kale ngabo manchi jabyogera nnyo nenga omanyi wabala mlimu bae bintu bingi no tuko kuva ku mlimu nenga olwe chiliyo no vaye no ka kampi mu kambi umulemu okay ya yeah. Bado tushali kulunda ko malo okusaba chechi kera kumacha nensaba mukama nemukama mukama nkwebaza okumpisa mu kiro kino echake seza onako olwajjo Nkuuma nze n'abaana bange ne mukyala wange n'amaka gange n'otukuuma nga tuli baki balamu naye mukama nkusaba gye ngenda otambulira olwaleero ogenda okusinkana mikwano gyange onkulembere osobole okusaggula emikisa gyange nsobole ogikola ki ogibeeramu kati wemala ekyo wemala ekyo awo nenywa kacayi awo wemala kacayi ngo mukyala yakafumbye yakafumba yesebo okay kapere Nga tugeze ko nga tugo chali muto. Bakuza. Siwe chiri. Banza. Aha, kati wali ngo chali muto. Muze chigogo jukira mu buto obo gwe wakolanga. Omuze katutulimbye. Nga sirimbye. Omuze gwali gwa kubamva. Hey.
Ne kwasako bwe yankwatako ne bantwala mu ddwaliro ne basasula ssente ne bandongoosa kati Mukisa Foundation ate yalina abazungu
mabafa jamani bafa rujwa wa nwajja banjigirize ebintu ebintu byomukono bintu ki key orders nembuiga bakwegeza emirimu gye mikono aha key orders yanga timbimanya nga womanyi nti sina brunji nyo ba customer basobola kupela nga basobola kujokola chi nengo bokola bulu nyenga mpokola brunji nyo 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 ni bulichimu mpimanya yano bwembambu weta antoza chikiriza nti nze nkola chi weta weta ya okay katuvudeyo kapere oina love anna love nina love era nino mukwano kayimba chaka sobola kuko akasingo kukwera mu love tuimbire kayimba ka love ngo bango osanzo mukazi obana kuba ngo solo kamuyimbira ngo loza kakuyisawo akayimba kensingo kwagala nnyo kamali ya mundagire kuyimbire akayimba kamali ya mundagire kagamba ka kutume jalyo mukamba kacheke wange nzo mutima de kuterera we mbasi mulabye ko mama tumukamba tinalina mwegwani zadda bambi romukamba omutima go gwancha muladda kati okay omukazi gwoyina gwa omukazi gwoyine wakake wamuyimbira ha omuyimbi mchala gwenne waka jali wamuyimbira akayimba he namuyimbira akayimba kale wimba bunji nyone nga womanyi singo kuwera nakamuyimbira waona kana akalala timbere yo muchiko awasibuke ntalo ati tebebe binji okay kapere wobera ngoli mukwano omukazi oba omuwala kiki kya sobola okukola ne chikunyiza ngoli mulavu love ne gwawo nze ekintu nga wetwa tuli mulavu ye mchalo mugama nti jamwa kalega tasola kacham chikunyiza chinyiza kujja ko waya chinji jja ko kalego bo kagaza akalega ko bwembanga njije mwengweza ne tusigalanga we twazalibwa nzene nsigalanga we nazalibwa nkuba nkuba mwaka fara ni akapera je mwengo ye nga sikadenga we azalibwa nga ali no mchara okay kakati kati gwenze bwembande yambu de nsigalanga we nazalibwa eh kwati kwa to mchara lwachi bweto jamu lwacho ekitundu checho awagu lwacho chileka mwaka le obabera ina byakuonya bichi bichi byaba mponya nejo na chigana kitegedde echo kapere wembera mulavu chicho singo kwagala like ngoli no mchala chicho singo kwagala oba chikunyonyore ntia chicho chyo kwagala mu mukwa kunywegera kunsokola buntu maso kunji jamu buntu minye bigagampa byanyi byeminyindo kunji jamu bintu byalemedde mu manyo kunyiga masaji bwe bityo bingi nokolemukwa nokuntakulako mu kiwala atachange bwe bityo bingi nokunyiganyiga mbalabe we batyo ebyo biwe bwe bityo ebyo singofuna omukazi nga mulungi ngo omwagala nena gano bikola wawa kale oyo manya baze kunziba era omuleka emuleka ate ngo omwagala baze kunziba ye baba nga aze mu byalaali n'abiikola buli kibumba njja kimuwa ate nga tuli ku saidi ya laavu wali ofunyeko mukazi n'akwegomba n'akukwana namufunako yajja atya namufunako kale ebiseera ebyo twali tukyazanyira ku monalisa edda nga yali monalisa ennaku zino baagifula monalisa naye nga ebiseera ebyo yali waleti pub ekabuusu mu biseera ebyo ababafana bafana ne bajja n'ayimba ngajja nga fe kenyi fe twalinga waawo nga bafana ajja n'ayimba ne tumwana ayimbamu awo ebitwo ebitwo mukyala nga wala awo yanneegombera mu gundi eyo mu show yajja atya bakati omuwala oyo yansange emanjula alinyenze kufuka nkunsange emanja okufuka nagamba ye banaye musajja gwe banange onsanidde bulungi nnyo nkwagala kibiki nemugamba ye we bali kusiima nange nkwagala kati omukyala kale omuwala yalina ku ssente banyankole munyankole baali bamuyita nutias nutias naye kati ebbanga ti yakyuka kati omuwala ngawe omanyi gana agasajja geekawamuddemuki namugamba nkwagala naye nanziramu nange mwagala mugende waka tugende waka kangu ago
amukebeza ya ah nda atete binkwata ko ebyo kwekebeza osiwete binkwata ko ne tugende waka hai uyo tuli wodwale mtani ko kwatakana ebyo mukwano paka paka nemu nanga biri mekao byali biri ngoba biri musamfa biri mukaka bala basajja bena kusibaga ambao mtaja muve ko yola wafana na tumwesi bako gero kole bila mulala uchibi chibi jo mwala we natani ko twatani ko kwezimba mwana nanzi balane twezimba bulungi nyo mwana tena chani mbalanga mamundi tubuto kumbe yali ane ko bakonga na yagala kutuka kenda na yanakwe ko bako bwacho ah bwacho nene chifako lenga ma 19 mukama katonde yako singa mukama